Akafubo akaba looya ab'omukulu Bobi Wine mu ggwanga erya Amerika atemoto okufufugaza Gen. Yoweri Tibwabulwa Museveni ne security ye eya SFC ate nako kagendera ddala mu maaso. PROJOURN Media nsonga za mawulire omupya subscribing ate tweyongereyo. Yes, omukulu Bobi Wine ng'akyali mu ggwanga erya Amerika ate nga yagenze okubeera ku premiere ya documentary ye ate mwatu chadachi ne bwino omupya azuse alaga nti balooya be abazungu ate mwatu abatatudde omuli Afran ate chadachi nabo bongedde okuteeka ebipapula ku International Criminal Court ebipapula bino nga bongeddemu obujulizi okakasiza ddala nti ate Gen. Museveni azze atemula bannayuganda naddala mu mbeera y'okubanga bamupozinga era n'omukulu amanyiddwa nga Gen. Muhoozi bwino yeeyongedde okuyika mu mpapula zino ze basubmitinze ku International Criminal Court era nga essaawa yonna bagenda kuba bazikola review olwo onaawulira ekinaava mu yeebiraka naye Gen. Museveni teyalinze era teyalutumidde mwana enkungaana zino ate mwetu zitera okubeera emitala wa mayanja atera okuzeewala n'asindikayo ba representative naye ku luno olw'e Russia yasazeewo ate mwetu ye ng'omuntu yeeteeke mu ddene ayolekere eggwanga lino olwo atere asimbire ddala amakanda n'emirandira ng'akwataganira ddala n'omukulu Putin fena tumanyi nti ensi ez'enjawulo eziri mu kibiina ekya NATO ate mwatu naddala Europe tezikwataganira ddala na mukulu Putin era mu mbeera eyo ke kazito akakyali wakati wa NATO ne n'eggwanga erya Russia kwotadde n'eggwanga Ukraine okubanga lyo lyagala okwegatta ku Europe n'abazungu bano lisobole okubanga litambuza emirimu gyayo independently nga terikubiddwako mukono eggwanga erya Russia naye bino Russia yabigana era yembiranye ekyali wawo wakati so ate Tibwabulwa naye yegasse ku ggwanga erya Russia bwe yalabye nti abamuloopa bali eno mbazungu ate nga n'abalina ogumusalira be bamu abo abali mu Bulaaya so yagenze yegatte ku Russia nga nayo kituufu ensi zeegasse okuba Russia naye nazo zijitya olw'ensonga nti abakulu bano balina mizaire z'omutawana omwerere balina nuclear ya ate nga nuclear mbi nnyo nnyo nga bw'okiwulira eyinza okukuba ate ensi n'ensi Russia gyeyina kyovalaba nti bamutambaala bamutinkuula naye bamutinkuula mpola so Gen. Museveni gye yagenze naye asimbe ku makanda olw'ensonga nti akazitoko keeyongedde balooya ba Bobi Wine bagaanye okuzikiza so ye update gye nkuleetedde ku PROJOURN Media tewerabira o subscribinga. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola Gen. Construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa natete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esimu noti 757 noti 54 noti noti oba noti 772 noti noti 9 2 emu kato Akura Construction Services Limited zimba Uganda.